President Yoweri Museveni alagidde Minisitule y'ebyenjigiriza okwongera ku mutindo gw'amasomero ga bonna basome. Bino President yabyogeredde ku ssomero lya Wampeewo and Boarding Primary School ku mukolo essomero ku lijaguzza emyaka 10 mu kyanga litandikibwawo. Omukolo guno Museveni asise kulambula essomero eryo ng'alagirwa alikulira majuri kalimeera nga gudo ne kompyuta labatole. Oluvannyuma asembyeyo omuti ogw'ekijjukizo bw'atunayolekera abadde omukolo kalimira kwe kumutegeeza nti beetaaga obuwumbi 200 mu obukadde 8 okuzimba essomero eryo. Ono amutegeeza nti ssente zino zaakuzimbibwako enju z'abasomesa, ebisulo by'abayizi n'ebibiina. We want to make Wampeewo a first-class model UPE school in the community. And we trust that since we are with us and working hand with us, we shall be able to have our dream come true. President, we will be able to do this. We will be able to do this. Mwebali nyo mwebali redana soo ikiwa president okukiriza nukia kweaziza kweazegi. President nga yogedde nkuba etonya asubiza abazadde n'abasomesa nti wakutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu ssomero lino lisobole okubeera ekyokulabirako mu ggwanga lyonna ng'essomo lya bonna abasome. Mubayozaayoza okuweza emyaka 10 wano wasinzidde n'alagira abeebyenjigiriza mu ggwanga okwongera ssente mu ssomero lino mu bajeti yaabwe ey'omwaka guno. Since this is an old school, I'm going to take special interest in it. Whatever the important thing about the school is that you have got school land. Awaddeyo obukadde 30 n'asuubiza obulala 20 mu kaweefube okusonda ssente ez'okuddaabiriza essomero eryo. Museveni yasuubiza amazzi amayinja okusomera eryo n'asiima omusingi ogw'eddiini essomero lino kwe litambulira n'ategeeza nti kirungi okusomesa abaana okutya Katonda. Ate ebyamazzi nabyo mbeera okubitululamu okulaba tebifuna amazzi. Habat Kavuma yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.